Gando subscribing o kuatena kuchide bocho obelenga to missinga bubaka wona zebo na mshujuse bambu ni departure kinga ulijo nze mfukdeo walero mundachi kentone nyo ze nina wawulu walero chenze na cho chanja ulo waluwe nsasage waluwe mera ya gude kumawanga guanga ya Russia ya gude wakati wa mawanga ali guanga ya Russia ne guanga ya Estonia wabukeredo nako walero nge inkola gana ya mawanga ali liago Russia ne guanga ya Estonia inkola gane yonge isaturudua oluvanyuma lwa mawanga gogo mbiri okwesule okwesto songola nokwe rangira ebisomo vunokwe jayo ebiso nokwe jira ebiso ya mawanga gogo mbiri gamaze okwesibira ekikokolo buli gwanga tetecha kiziganya na gwanga linalyo egwanga lya Russia ne gwanga lya Estonia obukerede onako lwalero nge enkola gana yabo isaturudua oluvanyuma lwa mawanga gogo mbiri okubanga agata ndiso kwejira ebiso okwejira yo ebisongo vwele nkolagane iyo tutuogelela nga esaturudua ekwanga lya Russia ngali itamu minister walio wensonga zebweru amanyidwa nga Sergei Viktorovich Lavrov Sergei Lavrov omusajyo ya chalake Kampala Uganda wano mwaka ugo uwede ngena kuzo mwezi musangu mwezi kwa januari mwaka guno wenyine kwa bili ya bili mwesatu baita minister wako wensonga zebweru amanyidwa nga Sergei Lavrov oba ne basamoninga oba ne bayita abakuru ku embassy y'eggwanga erya Estonia etula mu kibuga Moscow eky'eggwanga erya Russia omwami oyo akulembera embassy oba ambassador w'eggwanga erya Estonia mu ggwanga erya Russia amanyiddwa nga Magus Reidre bamuyise oba bamusamoninze abakuru nga bayita mu Sergei Lavrov aba Russia bayise ambassador w'eggwanga erya Estonia atula mu kibuga Moscow eky'eggwanga erya Russia bamuyise okubaako ensonga za nnyonnyola onono nga ambasada wa gwanga lya Estonia oluvanyuma lw'okuyitibwa bamutegeezezza nti enkolagana yaabwe ngabo aba Russia n'ensi yaabwe ya Estonia enkolagana eyo eri nomo ba tekyaliwo era oluvanyuma bamutegeezezza nti ye agenda ategeeze banne bwe batuula ku embassy ey'eggwanga lya Estonia basibemu ebyanguwa basobole okwawulira ekibuga Moscow eky'eggwanga lya Russia mana katayi tekana sala mu bufunze eggwanga lya Estonia baba deba maze okuligoba mu ggwanga lya Russia ebyo no byabadde bikyali awo government ya Estonia n'abakulu abali mu government y'eggwanga lya Estonia bwe bawulidde ebyo oba mawulire gwa abo bwe gabatuuseeko tegabalese bulungi era tebasanyukidde kikolwa kya Russia okugoba ambasada wa Estonia mu ggwanga lyabwe era nabo bwe batyo basitukiddemu nabo ne bawandiikira bino nno byaliwo ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwa Januari mwaka gwa 2023 wabula gavumenti y'eggwanga lya Estonia oluvannyuma lw'okufuna amawulire ago okumanya nti ambasada waabwe ne embassy yaabwe n'abakozi bonna bagobeddwa mu ggwanga lya Russia nabo bwe batyo ne basitukiramu ne balumba ekitebe ky'eggwanga erya Russia mu ggwanga lya Estonia mu kibuga Tallinn nabo bwe batyo ne babawandiikira ejjo ku lunaku lw'e Monday ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi gwa Januari mwaka gwa 2023 gavumenti ya Estonia nayo olwamaze okuwulira amawulire ago gonna ne bakola enteekateeka era nabo ne baliyakitinga mangu nnyo baali yakitinze mu bwangu nyera bwe batyo ekiro ekikeseza olunaku lwaleero ng'ennaku z'omwezi 23 Januari mwaka gwa 2023 guno gwennyini nabo ne balumba oba ne bayita eggwanga lya Russia ne bayita ambasada w'eggwanga eryo erya Russia mu Estonia nabo ne bamulagira akole ekintu kye kimu era bamunaabidde mu maaso ne bategeeza nti ambasada w'eggwanga lya Russia takyakkirizibwa kubeera mu ggwanga lya Estonia bwatyo naye n'agobwa embeera ya bunkenke oluvannyuma lwa ambasada wa Russia naye bwatyo okugobwa oba okulagirwa okwamuka ekibuga Tallinn ekikulu eky'eggwanga lya Estonia olw'ensonga nti enkolagana esatuluddwa wakati wa mawanga ago gombiriri Russia ne ggwanga liri erya Estonia era okusinziira ku mbeera eyo enkolagana wakati wa mawanga ago gombi esaaniddwawo esaaniddewo ddala enkolagana wakati wa mawanga ago gombiriri esaaniddewo ddala olw'ensonga nti abakulu beeyogeredde ebisongovu bingi nnyo mu budde bwe bumu nga Russia eri wakati mu lutalo olw'amaanyi lwetumanyi obulungi nnyo wakati waayo Russia ne ggwanga liri erya Ukraine lyeyalumba ebbanga eriyise era ng'olutalo lwetumanyi bulungi nnyo olugenda mu maaso wabula bino byonna bibaddewo nga Russia ekyali wakati mu lutalo okulwanagana n'eggwanga erya Ukraine bwe twogerera oba kyennyinza okutegeeza ku mawanga gano gombiriri Russia eggwanga eryo lisangibwa mu mambuka ga Europe ate mu mbeera y'emu lisangibwa ne mu Asia era kigambibwa mbu Russia bali mu Asia ate mu ngeri y'emu bali mu Europe era y'omusonga lwaki bagiyita Eurasia continent olw'ensonga nti eggwanga lya Russia liyina ekigere ekimu ku lukalu lwa Bulaaya ate liyina ekigere ekirala ku lukalu lwa Asia oba East Asia
atenga mungeri ye mwangenu Russia ibitundu tundu bye gwanga lini ya Russia nsanvu mu nsanvu ku bulichikumi bisangibwa mu Asia bisangibwa mu semazinga Asia atenga ibitundu tundu abiri bisatu ku bulichikumi byonno bisangibwa ku lukalu olwa Bulaya oba kituyita Europe ere gwanga lya Russia le gwanga elisinga obunene mu nsi yonna olw'ensonga nti we twogerera lina ensalo bali awula ensalo n'amawanga agasoba mu kkumi kubanga tulaba amawanga agali agakunukiriza mu kkumi n'ataano nga ge gaawula ensalo n'eggwanga eryo gaggadde eggwanga erisinga obunene ku lukalu olisinga obunene ku planet Earth eggwanga eryo erya Russia agamu ku mawanga agaawula ensalo n'eggwanga lya Russia mulimu amawanga nga Norway mulimu amawanga nga Finland, Latvia, Lithuania, Poland, Belarus, Ukraine, Georgia, amawanga nga Azerbaijan, amawanga nga Kazakhstan, amawanga nga China, Mongolia, North Korea n'amawanga amalala ng'omuno mwe muli eggwanga lino lyennyini erya Estonia bwe babadde beefuka era babadde beetwala ku mikolagana yaabwe bamaze okulangirira nga bwe maze okusaanawo. Estonia nno yo esangibwa mu ku lukalu lwa Bulaaya oba kye tuyita Europe era nga eyawula ensalo n'amawanga nga Finland, Sweden, Latvia n'eggwanga lyennyini erya Russia. Bwe twogerera nga omusajja akulembera eggwanga lya Estonia amanyiddwa nga Ala Karis era nga yatandika okulembera eggwanga lya Estonia ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi ogw'omunaana mwaka gwa 2021 olunaku lwe yalondebwa okutandika okulembera eggwanga erya Estonia bamuyita Ala Karis yakulembera eggwanga eryo ate ng'erya Russia ddyo tumumanyi bulungi nnyo omusajja oyo dikiteeta Vladimir Putin yakulembera eggwanga lya Russia okuva ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwa January omwezi gwa May okuva ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi gwa May omwaka gwa 2022 mpaka okutuuka olwaleero myaka 2022 agenda kuweza myaka 2023 omusajja oyo yakankabula eggwanga erya Russia. Yoyo Vladimir Putin yeyembeera gye njagadde okutegeezaako olwaleero olutalo olw'ebigambo olutandiseewo wakati w'eggwanga lya Russia n'eggwanga erya Estonia wakati nga Russia eri mu lutalo ate erwanagana ne bali abasajja aba Ukraine tetidde era kutandika lutalo lulala olw'ebigambo wakati waayo n'eggwanga erya Estonia nga bwe nkutegeezezza amawanga gano olutalo no lutandise nga lutandikira ku ambassadors okubagoba eggwanga lya Russia liyise omusajja ambassador w'eggwanga lya Estonia nga liyita mu minisita waalyo w'ensonga z'ebweru Sergei Lavrov omusajja oyo omukadde omuwanvu ennyo yajjako e Uganda n'akyalira ku Museveni nga omanyi badikiteeta ne badikiteeta mu budde bwe bumu nga leero bakyagulanyi ssentamu akyaliddeko akyaddeko ku battlefield mu ggwanga erya Ukraine ebitundu ebyo Russia bye yali emaze okusesebbula twalabako Robert Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'ekibiina ki National Unity Platform ng'akyaddeko e Ukraine ng'alambula ku bantu b'eyo abaali bayisiddwa obubi olutalo oba bakyagenda mu maaso n'okuyisibwa obubi olutalo olwo Russia lwe yawakula ku ggwanga liri erya Ukraine mu budde bwe bumu Kyagulanyi we yabeerera Ukraine ng'abudaabuda n'okukubagiza bannansi b'eggwanga lya Ukraine omusajja oyo gwenjogerako bayita Sergei Lavrov minisita w'ensonga z'ebweru mu ggwanga erya Russia oba gwakubiri w'omusajja amanyiddwa nga Vladimir Putin dikiteeta akulembera eggwanga erya Russia yalabibwako nayo wano mu Kampala Uganda mu State House ng'akyalidde Yoweri Kaguta Museveni be bantu n'ekika ekyo abadiiringa ne bannaabwe era nga oyinza okitegeera abademocrats badiiringa ne bademocrats badictators badiiringa ne badictators bw'atyo Sergei Lavrov yakyalako wano Russia gw'eyiseemu okuyita omusajja amanyiddwa nga Magas Raidre ambasada w'eggwanga lya Estonia abadde atuula mu kibuga Moscow eky'eggwanga liri erya Russia era ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi guno gwennyini ogwa January omwaka guno ogwa 2023 Sergei Lavrov yayita mukulu munne ambasada w'eggwanga lya Estonia ne batuula ne banywa mu kacayi wabula oluvannyuma n'amutegeeza nti mukulu ogobeddwa mu ggwanga lya Russia tokyakkirizibwa kukolera mirimu gyo wano bwe batyo n'abakulu mu ggwanga lya Estonia nga bwe nkunyonyodde nabo ne bakola ekintu kye kimu ne bali yakiting amangu nga balaba eggwanga lya Russia libayisizaamu amaaso era nabo bwe batyo ne bagoba ambasada wa Russia mu kibuga kyabwe ekikulu ekibuga ekimanyiddwa nga Tallinn ekikulu eky'eggwanga eryo erya Estonia ambasada wa Russia naye bw'atyo afuumuddwa ng'ennaku z'omwezi 23 January omwaka guno ogwa 2023 bwe tutyo nawe tutambudde dakiika ntono nnyo amawulire ago gabadde breaking news twali tulina kugakuwakiri wabula tetwasobodde kugakutuusaako ky'ovaolaba nga tugaleese ku dakiika eno twagala ogakeereremu kakere nga kakulimu obeere nga otegedde kiki ekigenda maaso mu nsi yonna naddala amawanga ago
ewali olutalo. Russia nabo tukutegeezeza yawakula olutalo ku ggwanga lya Ukraine mu ngeri y'emu eringa eyagala okuwakula olutalo ate ku ggwanga eddala era ku lukalu lwa Bulaaya eggwanga erya Estonia. Era bwe twogerera enkolagana yaabwe Russia n'eggwanga erya Estonia, enkolagana eyo tekyaliwo era esaanyeewo. Nze munabusujuse bamulidde Patrick, nze mbaddewo ennamba y'essimu ku eryabo ku WhatsApp, osobola otuwasapingira n'otusindikira message n'obaako obubaka bw'otuusa eri abagoberezi banno abagoberera omukutu gwa social media Uganda, naffe okubanga tukubaganyizaamu ebirowoozo ffe naawe oba olina ensonga gy'oyagala.